Ampuliriza mulungi, nkwaniriza mu ssuula yaffe ey'okusatu mu katabo kaffe akamanyiddwa nga Zinunula Omunaku. Katono nnyo okujjukiza we twakoma mu ssuula eyayita, munnange nno nga nkulombojjedde byonna ebyaliwo mu buto bwange, emizannyo gye twazannyanga, ebika by'emmere ebitaggwanga mu maka gaffe, weewaawo n'olunaku lwe nasookera ddala okufunako ensimbi oluvannyuma lw'okubeera nti nnali nkudde erinnyo. Nkwaniriza mu ssuula ey'okusatu, ekyalo Ndolombe. Ndolombe kyali kyalo ekigudde akaleka nga kiseeteevu ekisanyusa okulaba, kyetondeka ku kasozi akaali akatebenkevu. Ku ludda lwakyo olwa kkono ye yali oluzzi olwayitibwanga Naalongo, ffe gye twagoberanga amazzi. Oluzzi luno nga terusenwamu mazzi muntu aliko bulimiro era nga terugoberwako mazzi mu ttuntu. Abakulu baatugamba nti yaliyo omusota wakalejja omunene obwaguuga ate omuddugavu zigizigi kagongolo, mbu gwalinanga n'ebisagazi ku mabega. Bwe wagendanga emugga mu ttuntu mbu ng'ogusanga gweganzise ku nkoma oba ku mayinja ensulo mwe zaavanga nga gukummenta oluwa n'akawuuwo nga keetooziira, naye bwe wakakutandanga n'ogweyoleka nga nno munnange mubulonda. Kyokka ebbanga lyonna linamala ku Ndolombe saalaba muntu yenna atunda mwoyo gwe ne yeevaamu okugendayo mu ttuntu okukakasa bino, naye abayizi bo bakkiririza ddala nti omusota ogwo gwaliwo. Mu Naalongo mwe mwasibukanga akagga akaayitibwanga bunyiikuuli, akaasookanga okukulukuta nga kalaga ku bukiika obwa ddyo ne kagenda nga kakiiba era nga bwe kabbirira ekyalo ku ludda olwa ddyo, ate ewalala nga kakiyitira ddala ku nkingizi zaakyo, naye bwe kaabanga kali kumpi okukimalako ne kaweta ne keggunda mu ggonvu eryali mu bugwanjuba obwa Ndolombe. Awo ne kagenda nga kabooyaanira mu ggonvu eryo ne kalaga ku bukiika obwa kkono, era bwe wabanga ova ebuvanjuba mu kyalo Nnimire ng'okasomoka enfunda ssatu n'olyoka ogguka mu Ndolombe. Mu kagga kano nga mulimu amakwangale g'ebinoso bwesedde era nga temunaabwa mukazi yeekubye kagere. Ku ntikko y'akasozi ddala okwali ekyalo kyaffe mwalimu akavula akaayitibwanga Lukende nga temwewogoma musana oba okweggamu enkuba, kaali keebunguluddwa emiwaawa n'emicula. Ekiro mwabangamu ekintu ekiwunnuuna nga bwe kisindanga omulwadde omuyi, naddala buli lunaku omwezi lwe gwabonekanga. Abantu abamu baagamba nti guzimu, ate bano nti musambwa, abandi nti kikulekule, n'abalala nti mageege. Mu kavula ako mwe mwalinga entamu omwasiikirwanga n'ekinu omwasekulirwanga entungo, kubanga ku Ndolombe nga tekulimwa ntungo, naye bw'obaako gy'ogisase nga si nsekule ng'ogitwala n'ogisiikira eyo era nga gy'ogisekulira. Ku ludda lw'ebugwanjuba ye yali ekibira mpagaza mwe twasenyanga enku. Mwalimu engo gye baayitanga luwaatudde nga terya mbuzi, kyokka bwe yasulanga ng'ekuga ng'abantu tebatwala mbuzi ku nsiko era nga n'abantu bennyini ekiro eri ebweru tebalisala, ate nga n'abantu bennyini ekiro eri ebweru tebalisala, kubanga okukuga kwa luwaatudde kwe kwalinga okulabula nti ku Ndolombe kwazzeeko ensolo engenyi, era ng'embuzi bazaayira bwayizi obumpwankimpwaki, ebiwata n'amalagala. Luwaatudde bwe yakuganga nga wayiseewo ennaku, ng'ekyo kitegeeza nti ensolo engenyi yamala mudde omusulo oba nti Luwaatudde yagirwanyisa n'agitta. Olwo ng'embuzi zigenda kyere ku ttale era nga n'abantu beetaaya bulungi n'ekiro. Bwe wagendanga mu mpagaza ng'oleetayo ekintu kya ngeri emu yokka, bwe wagendereranga enku nga z'oleeta, bwe wagendereranga ensansa nga z'oleeta, bwe wagendereranga amatungulu nga g'oleeta. Bwe wabanga ogenderedde enku n'omala olaba obutiko n'oyagala otwale obwo, ng'oyinza okuleka obukuubwo n'otwala obutiko, naye nga toyinza kuyimbagatanya byombi kubitwala n'obituusaka, ng'ekkubo likubula n'otataaganira mu kibira okutuusa lw'owasuulangako ekimu oba byombi n'olyoka olaba eryakuleese. Mu masekkati g'ekibira kino mwalimu ekidiba mpotwe omwali ensozi ezivulujja obuvuluuzi naye nga tezivubibwa.
Zijukira olumu omusajja bwe baakimubuulira n'awalaza empaka, kye yava essa ku kidiba n'akuba omukono mu ntogo. N'aggyayo ensonzi nga ziizo n'azireeta eka anti nga tawakana zituula. Kyazira kukuba mutwe mu nju, enjoka ne zitandika okumusalirira n'azirika. Abaaliwo baalaba akatuyo kamukka kwe kuddira ensonzi ne bazizzaayo mu kibira nga bwe baziraamiriza. Naye omusajja oyo yakomayo era ddala yasembayo kitooke. Nze ndowooza ne leero singa tezazzibwayo yandigenze ekaganga ezzangwa gye batambulira ku mabega ng'obwato n'enviiri gye zitittira ng'omuddo. Mu kibira kino era mwalimu omuti bwe wagutyabangako oluku n'olutwala n'olussa mu nju. Omuliro bwe gwazikiranga ekiro nga lwakaayakana ng'emmunyeenye, abakulu baluyitanga kulya kiyanga. Ampulirize omulungi. Bw'otutyo ne tubeera nga tutuuse ku nkomekerero y'ekitundu kyaffe ekyokusatu. Tusisinkane mu kitundu ekinaddako tongere okumanya biki ebyaddirira. Akume atakomera mpeera.